era katonda akunenya okuba omwavu bino bawulyanga enjiri ngu abaavu bakabaka omugulu bwebwabwe yali njiri enfu ya bulimba kyokyali kino kitegeeza era wofa ngaoli mwavu ne luba lwaki lwaliwo omuzimu ogenda kuba mwavu tegena kyogenda gasabanawo balina okusabirira ennyo kakyogere webaita okusabirira lwali yali mwavu. Ndozo olimu lami mulungi wa David Still Hope ane David Still Hope 2 oyogwensa sokuterayo bamwita omulimba mbunabbi mubale neba naye mulokole soma Bible mulokole soma Bible kwa msajja ali kuvuza abantu ali kusiriwaza abantu ali kubanga confusing abantu okugamba nti Katonda akuvunana okuba omwavu. Mulokole otosome Bible wano wetutuuse bannabbi b'obulimba kakati tebakyekweka bavayo lwatu bali ku social media andoz ez'enjawulo naye nga sinagenda mu details anagambe gwe ayagala okubanga onnyonnyolwa ebirooto anookwolesebwa okw'enjawulo atwakukoledde channel bagiyita Mugerwa Jamil naye onosakinga saazi ntusa agifuna kuba ekyali kakati ogwe naye taga link gisabe au mu comment section tujja kubanga tukuwa linki oba tuweleze message ku WhatsApp eyogera ku biroto byokka na kwolesebwa byetuvunula teri birala teri discussion zindala zonna wabula tuba tukwata ate akwebyo byokka so kwa oja kusaba o linki atujja kuba ate tukuwa olede twabitaddeyo dda ebikwatagana kushi okulota oyambadde nga tukigere kimu kirala kirala nga tobazi kubyeko oyambadde za neiba okitegeera olota oyambadde omugulu gumu ogumu kigere okitegeera so bintu bingi kyebitegeeza ate in most cases engatto zikwata nnyo ku magenda gaffe zikwata nnyo ku mawulire aga mukama waffe ki Yesu Kristo. Kakati tuddeyo okuwona omulimba gwe bayita mubaale agambye olunyiriri lwekwasa luli Matayo 5:3 blessed are the poor in the spirit for theirs is the kingdom of heaven. Okitegedde kakati agambye Katonda akuvunaana okuba omwavu looza owulira enjiri ya prosperity okitegera alina kuvunaana okuba omwavu bw'era woofa n'omuzimu gwo gusigala nga mwavu era tegujja yamba baana bo bajja kugusamirira nnyo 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 neebuuza omuzimu ate gulina mugaso ki ule enjigiza bwa setani eyo omusajja abasigamu nti n'emizimu girina omugaso kubanga ogamba nti woofanga omuzimu gw'omwavu manya ng'oli mwavu n'omuzimu gujja kuba mwavu era tegujja kuba na mugaso obanga ogamba nti gino emizimu egy'abagagga gisigala gikola obugagga wa gisigala giyamba abantu egy'abafudde nga baavu agisigala ng'ate nagyo gikola ki tegirina impact yekireese which is not true. Wofa oba ofudde there's no way you are going to help your people kasito olemerero bayamba nga okyali mulamu kiba kiwedde wofa oba ogendedde ddala era gwe toddaawo n'ogamba nti nalose maama wange nalose jjajja wange azze tunyumyamu aŋŋambye bambonyaabonya genda kweri kyane byebyo nebiro tujja bivunula maama wange aŋŋambye bambonyaabonya obufumbo obwo buveemu oyo sitaani oyo abaani abasitaani omuntu yenna wabanga abadde aweereza Katonda n'afa awummula era takomawo okusumbuwa abantu oyo sitaani yagezaako okubanga akozesa ekifaananyi kyoyo omuntu okukusirwaza akatono omufere mumbaale simanyi mubaale agamba mbu Katonda akunenya okuba omwavu mbu era eyo enjiri yali yadda y'okugamba nti bamukisa ki abaavu kubanga obwakabaka bwa Katonda bwe bwabwe so ekyawandiikibwa kivuunudde nnyo mubiri asimanyi oba lwaki oba Bayibuli agisoma ddi ate awo yali mbu Bible study ali kuyigiriza abantu Bayibuli egambye bamukisa abaavu mu mwoyo si mu mubiri mu mwoyo obwakabaka bwa Katonda bwe bwabwe. What does that scripture mean? Ekyawandiikibwa kitegeeza n'oba ng'oli mugagga olina ebintu ebyenkana bitya olina okubanga mu mwoyo gw'oli mwavu
kiki kye kitegeeza okubeera nga mu mwoyo oli mwavu nga tokutabya bwa Katonda tobimanyi nnyo tobeera nti kakati nze Katonda namutegeera dda sina kyennoonya ati nze bwakava kuba omugulu mbumanyi tewali kyeneetaga kyewandiikibwa kyali kitegeeza ekyo buli w'obeera omwavu mu mwoyo weeyongera okunoonya obwakabaka bwa Katonda obufune weeyongera okunoonya Katonda weeyongera okusaba weeyongera okusiiba weeyongera abagagga bangi tubalabye ng'alina buli kimu naye ng'asiiba mu kyaki saavisi tagisubwa overnight tazisubwa n'ebintu ebirala kyo kibategeeza okubeera omwavu obwakabaka bwa Katonda bumu mwoyo naye omugagga mu mwoyo yaaliwa yuunu nga wadde alina buli kimu oba talina nga ye yanoonya Katonda yamala yabikoowa ekyo nkimanyi ebyoffe twabibasookamu nze maze emyaka 2 mu bulokole tewali kyoŋŋamba beeba abagagga mu mwoyo beefuula nga abagagga mu mwoyo naye nga obugagga bwawe obw'omu mwoyo batwala mu kuzikirira tebawabulwa tebagambwako bamanyi buli kimu babitwala for experience babitwala for myaka emeka gy'omaze mu bulokozi so ekyandiikibwa kyali kigezaako kubanga kinnyonnyola kityo tulina kubeera abaavu mu mwoyo gy'okuma okubeera omwavu mu mwoyo gy'oyongera okuba ng'onoonya Katonda gy'ongera okuba ng'omukaabirya ne waba akuwadde ebyenkana bitya ne woba olina buli kyeweetaaga kyonna ne waba akutuusiza we wali osuubira nga osigala okyamunoonya nga we wali omunoonya nga tonnabeera ku leve eyo that's what the scriptures mean nti gy'okoma okwavuwala mu mwoyo mu by'obwakatonda oyongera okuba ng'onoonya Katonda omuntu gy'akoma okuba omwavu va kuba n'abalirezi naye abantu nti embeera gy'okoma okubeera embi mu nsawo gy'okoma okugezaako okuba ng'okolaki olwana obeeko mukama waakutuusa kati ekyandiikibwa kyali kitulaga eyo naye n'omufere mubaale nabbi w'obulimba oyo atamanyi nakunyonnyola byawandiikibwa bwe yali mu Bible study alibasomesa bwabasomesa bwabafuyira amazzi bwabakolaki kakati mwegendereze banabbi b'obulimba kiza kubanga naawe gy'oli eyo gye baali bangi ebyandiikibwa bivuunula mu mubiri balemeddwa okuba nga bategeera ebyawandiikibwa ati bwe basanga gwe ate atamanyi bisoma ate ne gubula asala so mulokole kano akaseera kazibu nnyo kano akaseera weetaaga okubanga ebyawandiikibwa obitegeera otherwise ebyandiikibwa bagenda bivuga the way they want bagenda bikyusamu eriya yonna gye beetaaga okubanga bimitinga standard yaabwe kale nze tosobola kunsomera ebyo nensigala awo nga ntudde awo mba nagenze dda naawe mba nkola kya ate onoofa ng'omuzimu gw'omwavu manya onoofa ng'oli mwavu n'omuzimu gujja kuba mwavu tegujja kuyamba bantu bikwataganira wa mizimu meka gyali giyambye abantu oyo sitaani when you die it's all olaba abantu abo abayigiriza enjigiriza yabwe sitaani enjigiriza yamagombe okukulaga nti abafu balina omugaso okukulaga nti woba okyafudde okyasigala okuba ng'oyamba abantu ekyo enjigiriza yabwe sitaani baagala osigale ng'olina fellowship n'emizimu oba n'abantu abaafa which is not bibiriko otegedde omuntu okusinza athink omubuulizi omufu talina any part under the sun oba ku nsi y'abalamu aba agenze okitegeera so beba bayigiriza abantu nti omufu woolooto omaama wo bataatawo ngaalina kyagamba kitegeeza ogenda olime kubijja agenda okole kino agenda obeeko kyokola this is the kind of doctrine gye bayigiriza abantu so abantu ne baba nga balemereddwa okutegeera Katonda ekigere ekimu kiri n'ekimu kiri eri webagenda mu bafu babebuuzaako bwe bajja mu kanisa bebaagala okwebuuza ku mukama webagenda mu bafu babebuuzaako so obulokole ne buba nga ate bubazibuwalira ddala kubanga woobeera nga oli eno n'eno ebintu bigenda kuzibuwala nnyo n'okusinga ng'oli sayidi emu kubanga ogenda kufuna embooko za mirundi ebiri Katonda ajja kusabula emigo gye ne sitaani etakutegeera so kivula nti abantu bulokole bubazibuwalidde ensomesa gye babasomesaamu ekyabazaayo mu nsi ekyabalaga nti tukyalina akakwate n'ensi of which not true fe tuli ku nsi naye tetuli baki tetuli bansi
ebyaffe birina kuba nga tebyawufunyo n'ebyensi. Naye nze kyenkugaa kiri kimu, affe tujakoba kuleeta bannabbi b'obulimi bano baanika. Waliwo yakomenti gambu gwe da mukubuulira enjiri enungiri. Gwe gwayagala oyomambu tuda mukubuulira enjiri tuve ku bannabbi b'obulimi enungiri. Exposing the dark world is part of gospel, so that people may be aware. Oshengede so agwobene njito tojagala kwata Bible gina ku street of Liegwe joroza ntufu ba nawe utandika kola party yo tetsa kola chechimu nawe kubako party yo kola bantu nawe bakenjogera joba joba kola che jogira nabo na fetu gedeno so ebintu biberenga echandiko echa isa wano katono na wano katono bituberenga chi bituberenga te bili checho kasavu kanyama ego noyo mera mu comment mbuveyo vaye yo damu njiri bino bina bitukola njiri ejiri tetegeza mbo kwa te Bible buli sawa oyo Bible mwe wa mka embu ya jokubulya mu njiri ya njawulo wala so bulire njiri okuita mu bikolwa wala so okuyibulire njiri okuita mu kuyamba wala so okuyibulire njiri okuita mu kisa walu kati ejiri ya njawulo siyo na ya kukwata Bible ligenda ku street bantu bangi babulidde enjiri mu ngeri ez'enjawulo. Kakati ffe tunaasirika paya bantu ne bazikirira mu wongo munono n'omusomesa Kristo yeetaaga amanye sayidi bbi ono omulabe ono omulabe wa Kristo bigenderwa ki byalina biki byakola so that aleme kutambula nga atalaba oshage aleme kugwa mu nsobi. Abantu mbeewuunya simanyi oba njiri kimu gye mugamba nti vudda ku njiri va ku I don't know naye nze kyemmanyi nti enjiri esobola obuulirwa in all ways. Paulo yagamba either in pretense or not Christ must be preached. Nakyowulira ekigambo ekyo either in pretense or not Christ must be preached. Kati naffe tugamba oba kukusabula bannabbi ba bulimba oba kubaanika Kristo alina okubanga ayingira mu mitwe gy'abantu bantu balina okubanga batamiira Kristo. Bano bannabbi b'obulimba balina entiisa gye bateeka mu bantu abantu ne batya bateekako entiisa n'oba ng'omuti okusinga ne Katonda era ng'otya nnyo okusobya nnabbi w'obulimba n'okusobya Katonda nga Katonda osobola omusobya n'ebitakuluma ni kasosobya nabi oyo bannabbi b'obulimba bonga owulira conviction owulira tolina mirembe okitegeera okukomekeza otadde ebisente mu bbaasa nabbi bansonyiwa eki kina kino nakino nakino balina entiisa gye bateeka ku bantu babalaga nti oba I don't know nde simanyi oba alina nabbi w'obulimba gwentya nsabula basabule balekeraawo so gwe nabbi w'obulimba mubaale ddayo osoma ebyawandiikibwa alekera okuba nga ate obivuunula mu ngeri ki mu ngeri etasaanidde n'enviiri ozisaleko kwa Bayibuli tekukkiriza kubanga olina ezo enviiri wali mu nsi Yesu n'akugyayo kati ate tolina sigala nga ki tolina sigala nga wansi kati abavubuka bwe banaasiba enviiri mu kyaki yonna ng'obagamba muzisumulule kubanga baba balabidde ku ki akumusumba so atusaba Mukama abantu abali bonna abazibula amaaso n'abali makanisa ageefaananyiriza nk'owegatyo ebyo bikanisakanisa ebyefaananyiriza okuba nga kanisa Mukama asobole okuba nga abayamba tutegera tutya bannabbi b'obulimba muli balabira ku bibala byabwe kakati oba tosoma Bayibuli tosaba bitegeera kati omuntu atasoma Bayibuli bwana otasaba tegeera kana akakodyo ke yabakozeseza Katonda akuvuna n'okuba omwavu. In actual sense, it's true to be poor. Kubeera omwavu weemulugunya biki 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 otabanga ng'ayogera ebirimu amagezi naye ng'ate w'odda mu byawandiikibwa akulimba. God doesn't condemn you to be poor. Ekintu kyonna Katonda kyakunenyeza kiri kimu kufiira mu bibi ekyakunenyeza ddala naye ebisigadde oba ofunye obugagga ku nsi oba tobufunye oba ozadde oba tozadde oba ozimbye oba tozimbye Yesu ye Mukama tekigena mujjako kitiibwa kye era tekigena mugaana kuwa bawa bugagga
tekigenda mugana kuyingiza bayingiza ggulu kati kumenyini nakwesootinga n'omanya nti ndi ku nsi naye siri wansi nzirayo wa taata akankola ebyayagala ntuuka okuddayo nga amuwate okitegeera so enjigiriza gye muba nnaku zenjigiriza wuliriza enjigiriza gye bakuyigiriza mu kanisa ogikompeyalingire n'ebyawandiikibwa olabe oba ebalansinga webate balansinga oli wafu wesootinge kale alinsa hotel mu kibuga Jinja ojayitirayo naku enkya lwa sande oba ovudde ku chaachi ebyokulya n'ebyokunywa byo bibaawo wokusula bupate nalabye bupate gye buli abantu banyumirwa ontuka wali kwalinisa ebintu bibeera taratibu nga luwombo lw'amagi ebyoto byonna twagambye mugala Jamil Channel saba link awo basobole okuba nga tebagikuwa tugenda lambulula ebirooto kimu kasitolemerera otegeera ebirooto n'okwolesebwa Katonda kwakuwadde gwe kitegeeza spiritually you are blind era sitaani agenda kusabula ebirooto yengeri emu Katonda mwayogerera ebirooto yengeri emu sitaani naye mwamukomunikatingira kakati w'olemerwa otegeera which dream what does it mean wanditambula ng'omuzibe bwakabaka bwa Katonda era ebiro bijja kuyitako sizoni zijja kuyitako kubanga ojja kuba tomanyi kiki kyakukola otegedde olina okubanga otambula mu layini y'ebyawandiikibwa n'ebirooto otegeere mukama ki kyakola ki akikyagamba olw'ebirooto ebinga tebirina makulu olw'ebirooto ebinga bivudde bwakaka bwakizikiza tujja byawula tutya ebyo byonna olina okubanga okola ki olina okubanga obitegeera wona alemera otegeera ebirooto byofuna ebirooto lwaki obifuna n'obyerabira lwaki ojukirako butundu ebyo byonna olina okubanga obidiwa kasita onoobitegeera n'osoma bayibuli n'okabirira mukama ebintu bijja kuba nga bikola ki mukama ayinza ogamba kola kino tobimanyi nti kitegeeza ki bayinza nti naloose nga nkoze ki nga nguze engatto naye engatto gye nguze emu ya kikazi emu ya kisajja natuuse okebera ewaka nga engatto emu ya kikazi emu ya kisajja engatto nga tezifaanagana emu ya bulu emu ya bulaaka ate nga size ziri different kati omuntu ebyo engatto ezo engatto just tobifaako maama nze ogenda olanga ebintu bizibuwala kumbe Katonda yakulaga Katonda akozesa buki bubonero so ogwo omukutu ebyo byokka bye tugenda okuba nga tukwata ddala tugende mu nsi ey'ebirooto n'okwolesebwey'omwoyo tutaganjule atumanye ki kituyinza okuba nga tetukola ebya deesi wabubirekere dere still hope ne dere still hope tubya Eje Media bya Eje Media eri tugenda kuba nga tuyika nsi ya mwoyo yakwolesebwa na birooto abantu abamu tebakyaloota what happened to you tebakyaloota nomala omwaka nga toloose oba almost you are dead kale mugala Jamil mbadde okuba nga nkutwala dda mu maaso linki gisaba oba jangu mu inboxi zaffe ku 0523 7 7 6 0 7 8 0 8 3 5 bamuse Travis abaddewo naye okuba nga ensonga zitegeera ali mu kamooli waalingiza kale musule bulungi mweraba.